Aha, yabagamba nti wampa omutima abanogoba noletesanye ku mutima kati sirina kyenjoya. Bamuyita King of the East Wanusaka Free Boss. Ate yakoze e Dubai. Bakyali bange ab'e Dubai mwena munanjulira muyita Palaso. Like he did the best in Dubai, and still this nigga went on to perform in other countries around there. Kansubire nti gwena eyabye kushiriya Palaso e Dubai. Wagitegedde. Palaso simanyi. This artist has been there. Nainga abantu bamuwa nnyo kutuna manyi. Ngawe bamuwaddemu during COVID yono. Nti like Palaso abadde muyimbi wa kabi. Nainga tiwali asobola kumuwa manyi. Ngawe bagamuwaddemu lockdown yeno. Palaso y'omu ku bayimbi abali talented. Nainga babadde banyigirwa mu ttoke. Y'omu ku bayimbi bwe baali bakwata ebigere. Naye basobola okuba nti buli Mukama Katonda amuteekako omukono n'asobola okuba nti asimulukuka. Omusajja oyo gwe njogerako yagenda mu America n'asooka asiba mu kkomera. Obulamu bwe nalowooza nti bukomyawo. N'agenda mu maaso n'okuba nti apambana. N'akuba tyuni muganda we AK-47 n'asobola okuba nti era amuvaako atandise ttiimu No Sleep agivuddemu. Obulamu bugenda mu maaso n'okuba nti bukalubaawo. Agezezzaako okukola ebintu eby'enjawulo. Beekubye ebikonde ne Radiant Weasel katabetemu omuntu. Omusajja ono gwe njogerako yagenda mu maaso n'okuba nti yakola konsati eyali ey'amaanyi ku Freedom City eyasooka n'akikuba. Konsati soma n'egenda mu maaso n'okuba nti omusajja yali tukyadondolwa background, abantu ne bamukuba nnyo ne bamussa ku ttaka. 2019 ng'atandika omwezi gwali awo gwakubiri nga tuyingira gwakusatu. In fact gwali omwezi gwakubiri Palaso yalina show mu South Africa. Show yaliyo ku Valentine's Day. Omuvubuka ono yagenda mu maaso n'okuba nti akubibwa mu xenophobia attack. Abantu ne boogera bingi nnyo. Obulamu bwe n'akwata emikono gy'emmotoka n'agisimaluka kata atomerwe atibwe. Omuvubuka ono yagenda mu maaso n'okuba nti ayingirirwako abatemu abaali bamazeewo obulamu bwe mpola. Kati bwe twogere yagenda mu maaso n'okuba nti akuŋŋanya abantu ba ghetto n'okukyusa obulamu bwa ghetto. N'ajjayo omukyali we DJ bamuyita Ivan Killer. Omuvubuka oyo yali mubbi ng'akulira ba Face n'amujiyingiza mu ttiimu No Sleep. N'ava n'atandika okubeera naye mpola. N'amuyigiriza okubeera DJ. Ye DJ we yasobola okuba nti amulinnyisa ennyonyi eyasoose. Nti Palaso saawa zino togerera agezaako okuba nti akyenyinga obulamu bw'abantu n'okulaga abantu nti bisoboka. Avudde mu kkomera, akubiddwa, akyayibwa, akosa tezimusaze. Agenze mu maaso n'okuba nti ateekawo performance mu music industry etabeerangawoko wantu walala wonna. Era nga wetwogerera, Palaso is one of the best, the biggest icon mu music industry ye Uganda. Kyakoze Dubai tugenda kuba ntukibatuusako right about now. Ne mawulire amalala, omukyalo ono y'omu kuba Oprah Winfrey be Uganda. Omukyalo ono munnamawulire, omukyalo ono agenze nayogerwako n'asibwako ebintu eby'enjawulo, amawulire agatali matuufu, agamu makyamu, agamu matuufu. Omukyalo ono bagenda maaso n'okuba nti bamugerera nti tino adetinga musajja mukulu amanyikiddwa nga Bruno K. Omukyalo ono gwe njogerako mukyala akola ku TV, mukyala influencer, social media influencer, brand influencer. Omukyalo ono y'omu ku bakyala abavalagavunga, y'omu ku bakyala abalina amaloboozi amalungi. Watandika okusomera eggulire ogamba kyekyo. Omukyalo ono njogera ku Farida Nakaziwe, yagenze mu maaso nazina amazina agasingako n'ageetisa ng'agenda mu maaso n'okwebaza Mukama Katonda olw'ebirungi by'asobodde okuba nti amukolerera from the ghetto to the bank. Bamuyita Palaso Ivan Killer. Bannayuganda abali e Dubai bagenda mu maaso n'okulozaako obuwoomi obukambwe ba King of the East nga bwe tugenda okuba nti tubikutuusaako. Naye ng'ate awo nga tetuna okuba nti tuvaawo, tugenda kwebaza bannayuganda bangi abatadde music guno over the weekend. Nalabyeko mukyala mukulu amanyikiddwa nga Martha Mukisa, atadde akayimba bakayita Bizi. Mpola ate still waliwo bintu bingi byagenda muzando okuba tatambula. Akayimba ka Kenzo kagenda maaso n'okuba nti kakola bulungi. So ngenda kuba nti nkolerako kasavu kanyama tusobole okuba nti tutambula fenna. Tukwaniriza ku mukutu gwa Fio Muganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanya n'eddoboozi bamutantambi Jimso, Rich Boy ya Maxud Junior, Made in Uganda. Nkweba bladi wange atwala obudde n'ogamba ngenda kutambula ne Rich Boy. I really respect you. Nkwagala nnyo era nkussaamu ekitiibwa. Nzikiriza nsobole okutwala ku show ey'e Dubai. Bayimbi bangi.
abayimbye mu nsi ez'enjawulo bayimbi bangi abana Uganda abagenda mu maaso n'okuba nti basurprisinga bana Uganda nga babasanyusa. Kuliko Kenzo, kuliko Fikfa Maika, kuliko Jose Chameleon, kuliko Vinka, kuliko Winnie Nwaji, kuliko David Lutalo, naye Palaso wetuogerera ali mu category ye. Kiriza obagana omuyimbi ono agenda mmaso n'okuprovinga abana Uganda nti bwe babanga baali badautinga ekitoneche bwe muba mudautinga nti Uganda tasobola kubeera ne African icon, Palaso agenda mu maaso n'okuba nti alaga abana Uganda nti asobola. For the first time yabadde mu kibuga ekimanyikiddwa nga Abu Dhabi ng'agenze okuperforminga mu kibuga kino. Palaso kye yakoze Abu Dhabi, muganda wange bw'okitunuulira naawe osobola okwewunya, yesho eyamunnayuganda eyasoose okuba nti agiteeka e Dubai nga kwabaddeko aba Nigeria bayitirivu nga baze kulaba omuyimbi ava mu Uganda ayimba Oluganda. Astiru eno sho yabaddeko bagayi abava South Africa ne Ghana, natunuulidde bannaggana nga bagamba twagala kulaba ku Palaso, ne ngamba this is wow. Netunulira bagaya South Africa nechali wangale South Africa am South Africa mita munya agayo yakola ne DSTV gayo aine bintu vinyo ya gamye. I have to watch Palaso yabade Dubai. Palaso yatuse ku stage enunu nekuba Palaso na kuba show nga buli luyemba baluyemba beat like chigambo ku chigambo ne ngamba wow. Palaso alina akantu kakolako, is a believer. Yasose n'oluyimba lw'olweddiini ndi kuwaki n'akyusaawo n'akuba zonna yakubye ennyimba ng'oba oli awo oyinza okugamba nti this guy azeetegekedde. Yabadde ne DJ we gwe bayita Ivan Killer, geyo atamanyi Ivan Killer ye DJ wa Palaso. Ebiseera ebisinga bwe mulaba nti Palaso agenda okuyimba omuvubuka oyo asiba nnyo balansi nti like DJ oyo yakyusa nnyo, babadde bazanya 1 and 2 nga bakuba dabu bayingize ennyimba bakuba dabu bayingize ennyimba kwegamba performance yabadde ematchinga ngoyinza okulowooza nti obaoliawo Palaso yabadde akuba live. For the first time nalabye Palaso nga performing ebyaddala, nalabye lavu yabanne Uganda ngekibagalamu Palaso e Dubai ne ngamba wow, tuyina African icon. So n'olwekyo abayimbi bangi abagenda mu maaso n'okuba nti basitopinga okuba nti balelizinga music nga beekwasa COVID, abayimbi abali serious mu COVID basobodde okuba nti bafunamu omuyimbi nga Liam Vice, omuyimbi ngabula gonna abagezeza kukuba nti bapushinga to the wall nga bapushinga to the maximum basobodde okuba nti bafunamu. So so far big up yourself king of the east, webale kuba nti otekawo mutindo autuveewo nsobole okuba nti mutwala ewa Farida Nakaziwe. Farida Nakaziwe y'omu ku bakyala bakola ku TV nti bw'omulaba toyinza kuba nti omuyisaamu olugayo, y'omu ku bakyala basoma mawulire okugamba nti yes, ono omukyala wa ddala. Mukama buli wagenda maaso n'okuba nti akuteeka wabadde tosuubirira olina ogenda maaso n'okuba nti omwebaza. Twalabye Farida for the first time ng'azina amazina aga ddala va ku bino bye beemola. Farida yabadde ne Vinka, yes yabadde n'omukyala bamuyita Veronica Luja oba Vinka, yabadde amukyazizza ku show after the show ne fanamuka session. Vinka ina oluyimba ennaku zino lutambula baluyita thank God nti buli omu alina obaoliawo katonda kyamutuusizaako ekyenjawulo agenda mu maaso n'okuba nti amwebaza mu ngeri enjawulo. Ebiseera ebisinga nti ennyimba z'oluzungu zibadde nga ze zigendamu ennyimba z'abafrainers nga zigenda maaso n'okuba nti ziyitamu. Sofa Vinka yakoze akantu nga Palaso kweyakola nti Palaso saawa zino oluyimba lwe okyasoze okuba nti lutambula baliyita happy birthday abannayuganda beyasinga okuba nti bakozesa ennaku zino bannayuganda bali mugenda okukoza nti bakozesa ebintu byabwe nti oluyimba lwa Vinka tosobola kuba nti olwewala mu thanksgiving ceremony ne mukuba nti obaoliawo kusanyukira ebintu ebirala success. Oluyimba olwo lukozesebwa nnyo mpolampola. Safarida yagambye Vinka namugamba nti oluyimba lwo luno lugenda mu maaso n'okuba nti lunkolera ebintu bingi, lugenda mu maaso n'okuba nti lunkolera ebyafa era nga lwe luyimba lunkozesa okuba nti nebaza Mukama Katonda. So n'olwekyo for the first time bannayuganda bagenda mu maaso n'okuba nti bakkiririza mu branti zaabwe mu bintu byabwe mu musiki waabwe mu basita baabwe n'ebintu eby'enjawulo. So n'olwekyo big up on yourself wenna
agula ebintu bya Uganda era kyengenda kusaba artist mwena nti mugende mu maaso n'okuba nti mukola ebintu ebirungi ebiseera bisinga nti ba artist bakola ekintu ekibeera ekirungi ennyo ate bagenda ne bava ku mulamwa ne batasobola kumanya nti obaolyao ekintu ekyakyo kye baguze kyolina okusitiikingako baagala okulowoleza ati extraordinary before nga tonagenda bweru wa ggwanga sooka omatize okakase wojova osobole okuba nti olinnya amadaala ag'enjawulo so big up on yourself Vinka weba ne nnyo palaso buli wenjogera ku palaso waliwo ekintu kyenfuna mutwe gwange you know besides being my friend naye no mwana mulaba nnyo namulabanga ayagala like nze buli wendaba palaso namulabanga ayagala palaso alina ebintu ebimutambulira mu mutwe nga alaba asobola okuba nti afuuka world star asobola okufuuka like African star so palaso batandika okukola ebintu byakola kati abasinga kumwe mulabanga ebipya naye nga nze omu ku mikwano gye ku kyaliwe nze amanyi ng'afumba ennyimba ezo nga mmanyi dreams ez'enjawulo ngamba nti obaoliawo agenda mu maaso n'okuba nti atuukiriza ekiroto kye era temusuubira okuba nti palaso agenda akomaawo kuba surprise nga covid simanya biki I expect this guy to go beyond because bwe nali njogerako naye nga tanaba kugenda kushwe Dubai eyo ntanaba kugenda kushwe Dubai yangamba nti Jimson njagala nkole ebintu obaoliawo abantu bye baali balowooza tetusobola kukola nga bannayuganda nange ng'omuntu sekinnoomu njagala nteere abantu endongo balondewo ate sijja kukuwa kuba nti nnyamba abantu nti besides okuba nti obaoliawo palaso kwali palaso ye muyimbi munnayuganda atakoowa kuba nti obaoliawo asharinga blessings ze ne bayimbi banne nti palaso asobola okukwata omuyimbi atamanyikiddwa nga Latigan nga Vian nga badda breakers asobola okukwata omuyimbi nga Brian Ways asobola okukwata omuyimbi nga ali mu struggle nga jukira Spice Dan ebiseera ebyo n'abakwata jukira bashiba ebiseera ebyo n'abakwata nagivinga nasharinga nabo platform ne bafuuka basta omuyimbi nga Fefe Busi so that is palaso nti takoma kubeera nti yeyagaliza yekka naye agenda mu maaso n'okuba nti asembeza banene okubawa omukono ekintu ekyalema industry eno okugenda mu maaso ewe back before nti ba Chameleon ba Bebe Cool ba Bobby Wine ba Kenzo ba Good Life buli yatuukanga ku peak ku last peak nga tayagala kusharingako platform ne banne abayimbi aba Nigeria lwaki baatusuukako nti kati sawa zino omunigeria wowuliriza wizkid ojja kulabayo Davido olabeyo badamboyo olabeyo pato ranking ove ku pato ranking ofuneyo rudboy ofuneyo peter ofuneyo ne peter akoye ove kwawo ofuneyo basimi ofuneyo yemialade ofuneyo tiwa savage ofuneyo omujiji omupya ogwabaremu ogwabakidi ogwabaruga nti bwe baba bapushinga music waabwe bepushinga nga brand kyobaolaba joboy bwe yajja walabayo n'omuyimbi amanyikiddwa nga fireboy abo bonna abayimbi banigeria bajja ku range yemu mu ssaawa yemu ekyo palaso kyagezaako okuba nti akula nti wabeeredde ku pitch yasobola okuba nti akwata omuyimbi nga Fefe Busi namubustinga n'akwata abayimbi abato nga badda breakers n'abasembeza n'abawakolabo n'akwata abayimbi nga Brian Ways n'amuwakolabo n'akwata omuyimbi nga Vian Music oyo no mutabanyi wa Bobby Wine n'amuwakolabo n'akwata omuyimbi nga Zexinchi 10 Birangirangi n'amuwakolabo nti bonna abanga ojagala okubeera ku top tosobola kubeera ku top ng'oliko wekka olina okuba nti osembeza abantu abalala n'oba platform ne mukola gye bayita health competition abayimbi abalala kyabalema nti omuyimbi wa Uganda olwaliwo namusaba kolabo ajja kusaba sente palaso ekyo no sikyakola takubye Uganda woka alina abayimbi bangi bakoze nabo Southern Sudan alina abayimbi bannakenya bakoze nabo alina omuyimbi eyajja okuva Nigeria gwe sijja bagamba gwe yakola naye nti sofa tulaba African star kyovalaba bwe namulabye Dubai ng'abantu bayayanira okumulaba nagambye this is a brother I know muganda wange gwe manyi muganda wange I know omutima omulungi muganda wange asobola okwagaliza abalungi abayimbi abalala okuyitawo era muganda wange alina ebirooto eby'okusitula
Ugandan music to the African continent. No quantity, I'm selling outside Africa. Big up on yourself, Saka Freeboss Palaso. Never na Uganda, but Grammy Square Uganda, and Bagalanyo. Maybe the quantum of Grammy Square Uganda. Grammy Square Uganda, never even Square Uganda, never even Vana Uganda. But so quantity, only about to Kakulevo, a sunny day. Bank Rich Boya, Ntambi Jimso, made in Uganda, Kasangwao, Nkonako ya Mvako, Atati Siwa Tisiwa. Kankome part 2, Nkutuseko, Ebintu, Ebitanga Binu Kutambula. Big up on yourself.